starting with the 31st of March 2020, at 1900 hours, which means saa moja ya usiku, there will be a curfew throughout the whole of Uganda. The whole world is on fear. Cities under lockdown. Food protected by the army. The fear for COVID-19. Stay home. Stay safe. I really miss you, man. Hey? Wano mukulembeze gwanga akanyo kuinjira. Kiki kyotamenye kiri mugwanga. Buli muntu alina akasente tayagala kejjako. Kitege. Nti oli kyali wange. Nkuwesa tu. Mbere ntu genda gikolera ki? Ali nze sigenda sobola kubeera mwene mbeera nga nsiba njala. Sala musenje, njala mu mitwala abiri kokka. Bwaji? Ndawano kula TV yange. Kikyolira. Tota wana kuba yange. Era wona ajikulira. Ngenda kukwata gwe. I'm going to go to the house. Enrico.